Osuze otya mukwano? Baby, kinga tonziramu oli mulwadde? Siri mulwadde wasuzeewa. Nasuzeewa? Hey. Nava wano nga nkugambye ngenda mu kapati. Natuuseeyo obudde ne buziba ne mpulira nga neewulira bubi wabadde gwe oyagala ntambula ekiro. Kati bw'ogenda mu kapati kitegeeza kusulayo. Nenfuna mukwano gwange nangamba neebake. Nentuuka n'okukuba amasimu nga togakwata. Amasimu wagakubye eh? sigakwata. Eh. Essimu yabadde mu nsawo nga sigiwulira. Nenkuba essimu nenkuba essimu nenkuba essimu nga tokwata. Eh? Essimu baby nabadde sigiwulira kyogamba nyinza okugaana okukwata essimu yo. Nze nensula nga nkulungutana nensula enjala saalidde emmere nensula nga neraliikirizza simanyi gye wasuze kakati laba lwotuuka eyo gye wasuze singa omwana afuna obuzibu mu lubuto okola otya kyogamba nange okyanneeraliikirira eh? Nange okyanneeraliikirira omuntu omukulu nagenze nkugambye gyendaga kati bwemba sikomyewo kati wuuno nkomyewo sikomyewo yadde okomyewo naye nze nasuze bubi nnyo nga sirina muntu gwe njogera naye kyoga nyinza ofuna obuzibu ne sikkubira simu nti nina obuzibu era wenafunyemuko obulumi mukwano gwange nangamba jangu tugende weebake tekyabadde kyamaanyi nnyo eyo giwasuze olubuto singa lubuukamu neluvaamu eh, bebi ongambye ki singa olubuto lubuukamu neluvaamu bwotyo bwoŋŋambye luno olubuto tokyalwagala lwaki sirwagala lwaki wasuze ebweru kati gwe tosobola kumpulirizaako nga nkugambye kyogamba nsobola okugenda ebweru nenyendera ku luno olubuto nze mbuuze gye wasuze nkugambye nasuze wa mukwano gwange nasuze wa mukwano gwange olubuto lwantaamiridde naye bebi nkubuulire saagala bintu byakuyomba saagala bintu byakunfuga nze gwolaba ekyakwagaza nendekawo abavubuka bintu byakunfuga ebyo nga mmanyi onampa emirembe naye naawe kenyini emirembe kati ogimmaliddeko ddala sikyayina mirembe sikyetaaya ondaba ngaoba omuntu eyakoma olwokuba ndi lubuto oli mukunyombesa onyombesa onzize maama wampasa kunfuga sikolagana na bintu byakuyomba buli wonyombesa olubuto nga luntabukako saagala bintu byakuyomba bebi sibyagala nakugamba buli wonyombesa omwana nga akyankalana kati olwakyankalana biki eh? Omukazi noda okusobola ebweru nenkukubira esimu nga tozikwata eh? Ah, neddala gwe ndikugamba ddi nti nkwagala n'ompuliriza buli lwentambulako nenkomawo obeera mu kuyomba lwaki tonneesiga omukazi yagenze gula erimu eh? Notandika okusuula bweru bannaayo gwonayombanga noyomba noyombanga buli woyomba olubuto nga lunuma olubuto nga lunuma tunakomawo sijja kukusobola kale nsaba onsonyiwe eh? Nsaba onsonyiwe okuyomba ennyo bwentyo nze nkwagala ng'oli mu nju nga tuli fembiriri babiri ah. Ntandise osolooza amanda ntandise osolooza buli kimu ate okuzaala kulungi naye kati sebo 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 jabaleko sebo kale oh kankusisikanye ndabika mponya mbadde nina kyensaba okukubuuzaako ate ki bane sebo nkubuuziza bulungi ng'omboggolera eh, gwe tomanyi ti nze ndi mukiga eh, eh. Oli mukiga nange ndi omukiga ashimenti nogamba ki tinyine eshonga iwe nogamba ki ah ndiye tinyine eshonga yamawe kanahirwa nkakubona kuno yashino okola ki kuno naba nyine omuntu owunkuronda nowashi omuntu wanje nibamweta Jane Kyarimpa kandi bandagirira ngu ari aha kyaro kya Kiribedda natwanwa mu Kiribedda Jane naruga nkaye Jane naruga Rukungira ah ni Jane nawe no mukiga awo tinkamumanya konka ekyo ndi kumanya hanuyi tuli abakigaba mu Kiribedda yona mweka muti itwe babiri aha kyaro kyona ekyaro kyona bannange ekyaro kyona kiri abakiga babiri nyowe ne mukyala wanje mukazi wo bamwitaani mukazi wanje ni batatweta abakiga konka ezina lye nakozesa Jane nawe oba yoyo ante eddala yaani Sirimanyi naye Bannange. Kirabika. Bamuyita Jane. Anti eddala. Si ekyalimpa, bamuyita Jane Mukiga. Iwe oyina omukyara wamara nawe obwire bwona konka tokumanya izina rye. Reka leero tuswaza. Okuswaza sikuswaziza naye nze nkugambye ku kyalo kino kyonna batuyita Bakiga. Kati gwe ne mweyita baani amannya? Ati ne tunyina Mukiga. Promota yekka gwe twaba twagala jjajja. Nze kubuulira amazima. Yo! Yo, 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 yo! Ogamba ki mami? Kyo kiriwo sekise. Anna, kiki kino kye ntuuseeko? Mami, sitole ki mwana? Kyoko kabongeko. Kale, ah! Bannange, biki ebyo bye muŋŋamba? Azoleya. Olaba mami, kyogamba totumanyi wano eno ku kiriba edda. Azoleya. Nze sibalabangako kuno ku kiriba edda. Okimanyi nti kati wano w'otambulira ffe bannannyiniwo mulo. Banna, kiki kino kye ntuuseeko? Taano. Ono mami tatutegeera. Olaba mami, ffe bolaba wano mwana tuli baserebu. Baserebu bawa abo be simanyiiko kuno ku kiriba edda. Tokimanyi nti tuli bayimbi? Bayimbi? Okimanyi nti mwana otuzalawa? Mwana kirabika azoleya. Wano ku kiriba edda tewaliwo omwana atatumanyi. Mulo! Nze nga sibamanyi. Ffe tuli bakubi ba muziki. Kati kye tubadde tunoonya ye muntu alina amagya, ate bwe tukutunuulira bwe tuti mwana olabika okubamu amagya mwana. Engeri gy'olabikamu ddemu, tulaba nga oyinza okututeekamu amagya. Kubanga tunoonya batuteekamu magya. Okifuna? Muli baserebu, mu nnyimba ki ze muyimba ezo munnyimbiremu? Tukuliiremu? Munnyimbiremu. Tumuwe. Toko mumpeeremu ttaano yange. Kale. Gwali mukolo gw'amanyi nga gwa kukyala. Kapita wa mizani nga kimya omukyala. Lasita ne chicken gatona tumuwelekera na bintu yatwala. Awo obuzibu bwe bwava ku bintu bye yatwala. Kapito yatwala, bamugobesa ki? Kijambiya. Nyazala bamugobesa ki? Kijambiya. Kapito ne bamukubisa. Kijambiya. Kapito bamugobesa ki? Kijambiya. Kyali, kyali, kyali kiki ekyo? Kyali lipo. Bamugobesa ki? Kijambiya. Mama Clad Fleer dem say, Sha, yama. Okitegeera? Kati bwe kityo bwe kiri. Kati ogwo muziki tuba tuguba wadde abantu wali. Sente nga zifubutuka, twagala majja. Muyinayo olulala baakukikoko ke muyimbye ke muyina. Sha, tusunako busunyi. Mwana tuziina nnyingi. Okitegeera kati ako kabadde kakutuula mu mitima gy'abantu. Kale, ebyo mbirese. Naye kati gwe nnoonya, bamuyita Jane Kyalimpa. Omumanyi? Kati kye tugenda okukola, nze olaba gano amanda, neetooloolamu nazadde. Wazadde? Twazaalira Obuganda. Waki? Aye, omukazi wange kye yakola. Akaana nakahanuuya. Bakazaalira Hanuuya. Ate mwe mwabasinga. Kati nga bw'omanyi, Abaganda bagenda batusololeza ebintu, bagenda basololeza ebintu, kati naatera okugaggawala. Wangi? Nomayisereza ennyini. Ndiyizi kukisa emitwalo 10. Ogenda n'oshabaliza kyalo kyona? She, leka niwe. Kandi we nomanya ati abakiga, omuntu yaza ati hino kyomuli kumuha. Ago n'amazima tukukira kugaba. Etwe abakiga? Aa. She, mwenu si wazaara, noba wakimara. Noba wamara. Tino omuntu arikubaasa kurinnya ewaawe. Konka kunuya, buri we ndikuhikaho. Mukurika bebe, mukurika bebe. Nga bakwata. Bagabi, nga bakuwa, nga bakuwa. Ya, bane. Bampiire ebintu. Ogu yampa amanda. Sookoreke. Kati buno bwe bava okuwa. Buno. Iwe. Nomanyi ebbeeyi y'amanda e Kampala? E Kampala nyowe tinkakuba nka nti, nka ndi omu kyalo. Omukazi ari kukyesha mu kasheeshe, ari kuteeka, turi kurya, turi kubyama. Nyowe ntakamanya nti nibagura n'amanda. Ku, akamanda nokareba kunuya. Garabaasa kuba kari ag'omutwaro. Hati mukiga, ebyo byona nabihurira byorimu. Hati twaza kukora ki? Nyowe nindonda gye n'omuntu wangye. Hati amanyina, icyo twaza kukora. Nyowe bwe nkyasoroza munuya. Twaza kutambura niwe. Ko burahike mu mwebazo. Nyowe ko ndatahe tukore ki? Nkutwarure bo bari wari kwenda. Nze nzunge nawe ku kyalo kyonna kuno n'otwotwanda. Mwene noija kunshashura. Nedda bane mukiga ate beeramu koko. Waba otakayenda kugenda nanye? Nedda. Otanuyo ogende. Oli gwe nnoonya muntu wange. Tugende ontwale ndabe oba yeeyo omutima gukakane. Wosanga nga wo nfunemu ki? Ati kati onooba onyambye. Kale tugende. Kati tugenda wa? Anti nze nkutwala wano manyiwo? Nedda simanyiwo ssebo. Kati tugende abakiga n'emputu bamuka baki. Bannange ono gwe nalabye leero. Munyimbire akalala mpulire. Kalemaki agamamira agalula wetakulira yekokolima kokolirako galimagi agamamira agalula wetakulira yekokolima kokolirako gali magi agamamira agalula wetakulira yekokolima kokolirako German. Olwo lwe luyimba. Bamba clat free. Show. Yeah. Bannange. Okitegeera kati awo ffe tubadde tunoonya tuteeka mu majja mwana Mulo. ate bwe tukulabye mwana nga tulabadde mulabika bulungi kati nze nze lasita mwana Alongside chicken ghetto. Ha! Ag'obuzaale okitegeera mwana Mulo lasta. Kati engeri gye bagudde ebivvulu ogenda kuwulira eŋŋoma ngegyo bu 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 ng'abantu bagira bati Nga bakanyuga. Olaba mami bw'oba otaddemu amajja awo kitegeeza awo gobeera owakabi. Kale mbabuulire ne bwe mba nziyina nga nnoonya muyimbi kunnyimbira sisobola bawa wadde akatini bwe kati nti munnyimbire. Ekisooka muyimba bubi. Mwana kitole kisekisoni. Yes, ezo za nnyimba. Mwena amaloboozi mulinga abaalidde amakovu. Mwana kati gwogenza owulira nga mwana amaloboozi gaffe galinga galimu amakovu gwe sekise mwana. Nze mpulidde mulinga abaalidde amakovu. Kirala zala walanka. Tokimanyi nti lasita mwana. Mulo, mulo lasita. Eddoboozi lya lasita mwana. Alali. Saagala oddemu kunzoleya. Bye muyimba byonna onaayibwa akanula amaaso alinga ayagala okundya. Sisobola bawadde akatini bwe kati. Okimanyi otuliiriddeko kyo wano. Aa, temumanyira nze mundeke ŋŋende n'okugenda. Ate k'oliitiddamu Oyagala mwana. kunkuba. Ndabye ndi lasita gwe mwana. Atwaliza muli. Kuli nnyo omugera. Kano kano. Kuli Njabasiba mmwe. Njabasiba n'ebisumuluzo babisuule. Ate gwe Mubeera senga kuno kukirira edda. Gwe muveeko bano.